nsaba mutwale information eno ew'ekitiibwa Waiswa Mufumbiro. Bagambye Waiswa Mufumbiro mu campaign talina kubeerawo. Either agenda kuwambibwa Waiswa Mufumbiro, either asibibwa, abuzibwawo n'abuzibwawo nga tetumanyi waali, oba akwatibwa naggulwako ebisango ne bamuleeta mu kkooti ne bamuzaayo ne bamuzaayo, oba okuttibwa. Naye tebagenda muleka mu campaign kubanga waali. Owekitiibwa Waiswa Mufumbiro. Oyo mumaze Waiswa Mufumbiro. Owekitiibwa Honorable Lutamaguzi Semakula. Omukyala gwe bayita Rosemary Namayanja. N'omusajja omusirikale yawumula gwe bayita Serunjoji. Be baweereddwa obuvunaanyizibwa bw'okulaba nga okukusaanyaawo, okukusiba, okulaba nga bakusuuza ekifo kye Nakaseke. Lutamaguzi Waiswa Mufumbiro. Waliwo omwami omulala Haji Bakaluba Mukasa, sigenda kukuddamu. Nakuwoninga dda ne weegaana ebikuliko n'ebigenda okujjirako. Tokuba ku simu yange. Kati kuba tali bannabyabufuzi. Gwe Haji Bakaluba Duka. Bw'ova ku Haji Bakaluba, waliwo omusajja atera okwogera ku social media, oyina ssente nnyingi, simanyi weefuula motivational speaker, bakuyita simanyi kakiika. Ebyo byojja ng'oyogeraawo, ojereegereraawo, olembegerera. Gwe kakiika gwe. Kakiika. Nawe wenjogerera. Mukazi wo Namwandu abaana bo bamulekwa. Kansirike. Kakiika Haji Bakaluba. Honorable Waiswa ye wa byabufuzi wa kulwanirira ggwanga, bamufuna na kulwanirira ggwanga ne Honorable Lutamaguzi. Eyo nvuddeyo. Mu bitundu bya Busiro eya East, eya Segona, si ye East. Segona akoze ekibiina ky'ebyobufuzi within ekibiina ky'ebyobufuzi anti bisookera wano. Abantu be bonna abaagudde nga yabadde ayagala be babeera mu bifo mu kitundu ekyo, bonna abawadde essaawa, bonna abagambye bajje independent bajjire ku ssaawa, era naye bwammi bwa kadi agenda kujjira ku ssaawa. Atidde ogende Wampuuga ba mu kibiina ekyalo muwa kadi, bagenda kujjira ku ssaawa. Era banegotiatinga ne bannaabwe abaagudde nti gwenviira tojja, kubanga kakati gwe bwojja ojja kuba otutaataaganyiza nze ne Honorable Segona. Kakati vaamu tusobole okuba nga naye kawanvu sigenda kakuba konna. Kimu tukirimu abantu mukaaga engeri twakabazeemu, nze ndi wassa, waliwo ow'omupiira, waliwo wa movement, waliwo owa Nuupu. Naawe ozze kakati awo ekibalo kyange oba okitta. Abo babadde ba Nuupu abo. Ekibalo kyange oba okitta. Ate bano bonna nze abasinga amaanyi, engeri gye njagala okukabamu oba onnemesa. Olulwe bweyawulamu. Katubadde test otya? Akalulu kwa kituuka vaamu okandekera. Era amukulidde ne nawe ne mugamba nti olimba kiki? Ebibalo byange, ebibalo oba okitta naawe. Engeri gye nakabazeemu.
jukira bana abana babuga banagabana nawe n'obufuna bonna wali ne mukabba teyo bate kigenda sasa mazannyo wemuba bangi wanupu abagenda tuyisaawo okutukuba Mambo wangi Uriba wamu Kato oyaga tugende mu kalutwe yawuri Nenda olafe kitufu mchade mukiwe kiti Zembade manyi togenda nakujja kubanga nze nagola laudenti ukasha musobola nze nade manyi wabiwa bivudde namu kakati nkugamba ebigambo bino segwa taswa kutukiza kutuve mu kabulu era amaanyi agayina gonna wiringi okukatuteeka mu ssente n'okukaba era ne posta zaawedde dda ssaawa gwetenga wabuuza nerule nerule ya owulidde Sseggona tayinza tukkiriza kuva mu kalulu agenda kututeeramu ssente zonna tuli beetegefu mwetegefu okuteekamu ssente zonna n'okukabba Kato oyaga tugende mu kalutwe yawuri Nenda olafe kitufu mchade mukiwe kiti Zembade manyi togenda nakujja kubanga nze nagola laudenti ukasha musobola nze nade manyi wabiwa bivudde namu kakati nkugamba ebigambo bino segwa taswa kutukiza kutuve mu kabulu era amaanyi agayina gonna wiringi okukatuteeka mu ssente n'okukaba era ne posta zaawedde dda ssaawa kabadde kawanvu tugenda kabateerayo nga tutaddeko ebibundi ebifaananyi bya Sseggona tayinza tukkiriza kuva mu kalulu bonna ayagala bagire ku ssaawa kati azzeeyo n'abagira ababa ayagala bagire ku ssaawa abatayiseemu abataafunye kaadi ya nuupu bano aboogera babaddemu bakontestinga mu kaadi ya nuupu Sseggona ali wiringi obateekamu ssente zonna ezeetaagisa n'okukabba naye owa nuupu tayitawo nayo nvuddeyo sigenda kulwawo kakati ekiri mu Western Uganda katugendeko ku kiri mu Western Uganda eyo mu Western Uganda tulina comrade waffe Emitooma comrade waffe ono omwana omuwala ono oyo omwana omuwala oyo asangibwa Mitooma mu ewaba Kahindo Tafiire eyo ali mu constituency ya Kahindo Tafiire oyo mwana wankyukakyuka nnyo mu Western Uganda omwana ono yeesimbyewo Muikirize Meron uyo yeesimbyewo ku kyabavubuka ku district eyo Mitooma omukyalo ono Kahindo Tafiire yamuyita amugule ave mu bintu bya nuupu omwana n'agaana yamugamba amuwe ssente zonna ze yeetaaga omwana n'agaana okuva mu nuupu namuwayawo obukadde 6 kumuwayawo obukadde 6 agenda ali ku ssente basobole okumufunako attachment nti yalya ssente zaabwe obukadde 6 omwana ono n'abugaana nga baagala ave mu nuupu omwana bwe yagaana okuva mu nuupu bagenze waka ewaabwe ekiro ne bookya bakonkonye bulungi nnyo ku ddirisa ne bagamba maama we ne maama we bamukwatako ne bamusiba olw'omwana we bagenze ne bookya ebintu byabwe ewaka ne bookya ekiyumba ky'embuzi n'enkoko ne babyokya ne bakonkona ku ddirisa ne bamugamba muwala wo bw'atabivaamu mugenda kufa
era abamu ku bakomrade ab'omu Western Uganda basitudde eddoboozi lyabwe okulaba ebitukolebwako yoyo omwana bituweesa ati tulina okusituka bo balowooza bannafiiza naye banyongedde amaanyi kati gwe Museveni ne gurupu yo. Hello, Banaganda, mwasize muti amanya nedobozi nga bulijjo yenze Vian Media one ku the voice of change Vian Media. So breaking news amawuli agatali marungi agava mu Western Uganda nabagamba ati Vian Media Western Uganda mukimulekere. Mu Western Uganda breaking news comrade munafe kubaita mwikirize Melon abade yethimbe ku use chairperson Mitoma district Barumbe ewaka ewaabwe. Wano kijide okumurumba waka ewaabwe kubanga tata we yali musirikale ate mwana wa mulwanyi ne yesimba ku ticket ya NUP oba nagenda mu activities za NUP mu Mitoma district. Tibakoma kwecho ne basiba mama we migwa. Ne bamugamba gamba muwala we ave ku Kyagulanyi ave ku NUP. Ne batakoma kwecho ne bocha ebiyungu. Ne bocha ekiyungu, ne bocha ekiyumba ky'embuzi, ne bocha ekiyumba ky'enkoko. Nenga bamulanga ave ku Kyagulanyi naye ali mabega webyo byonna ye General Kainda utafide. Breaking news one mu Western Uganda. So bashije mwe tubagambira Melon taruwenka mu Western Uganda ba Melon turubinji. Ba Melon turubinji. Bebe biri mu Western Uganda Kahindo tafire yali emabega wabyo. Kahindo tafire ebyo ebintu bye byabatwala mu nsiko nga mugamba mbu Obote yali abe bakola. Kati golowooza ffe bwe mubitukola tuba tugenda bivaamu. Mwe lwaki temwabivaamu nga Obote abibakola. Obote bye yabakola bye byabaleetera okuguma ne mugenda mu nsiko. Lwaki mulowooza nti ffe tugenda kivaamu? Era mmwe bwe mufuuka Obote lwaki mulowooza nti tewaliyo balala basobola nti ffe tesobola kufuuka mmwe ab'omulembe gw'Obote? Kubanga mmwe mwali ffe ku mulembe gw'Obote. Kati mmwe bwe mufuuka Obote lwaki mulowooza nti ffe tetusobola kufuuka mmwe bwe mwali ku mulembe gw'Obote? Kale Masaka ekiri Masaka ntera nnyo okubabuulira ebife Masaka saagala kwogera omanyi mukama mpadde ekisokwetoola Uganda yonna ebisowaani byange bisobola okukavalinga egundi ez'enjawulo ebife eby'enjawulo. Njagala okusaba abantu b'e Masaka civilization mu nsi yonna yasooka Buddu Masaka bwe yava Mawokota yadda Masaka. So tubasuubira okubanga mwe bannannyini kutegeera newankubadde Museveni yakola nnyo okulaba nga omusaayi gwawo agujungulula aguteekemu Abanyarwanda, naye Masaka mutegeera nnyo. Bampuuga mu meeting zaabwe bagamba bwe bati Mpuuga bwanika oyo omuwala oyo malaya w'omu parliament yali aweeweeta omusajja omutwe simanyi ye byani oyo omukyalo oyo yakulanga Nabbanja. Bagamba bwe bati baleese omwami gwe ntera okubagambako gwe bayita Nakumusana. Nakumusana namwogera nnyo wano okutuusa lwe mwamulaba abaali tebamumanyi. Mwamuwulira Mpuuga bwe yamwebaza nnyo mu mikolo gye. Nebaza omwami Nakumusana, nebaza omwami Nakumusana, so nabawaako n'ennamba ye. Kati oyo mwami Nakumusana bamulese okwesimbawo ku kaadi y'omuti Ssedduge ku bwa meeya bwa Masaka okwesimba ku Namayanja. Kati batudde nga bagamba Namayanja alina amaanyi, naye tukole tutya okulaba nga Nakumusana ayitawo Mpuuga yeddize Masaka? Bagambye bwe bati, bagambye
Mbunamayanja mukodo tagaba. Mbunamayanja mukodo. Kakati bagambye Museveni